Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Nnaku Teba Y'omu. Okujjukizaako katono nnyo nti kano ke katabo akalimu ekitundu ekyokubiri ku ebyo bye twalaba mu katabo kaffe akaakulembera akaali kamanyiddwa nga Ssanyu Teribeerera. Katono nnyo bwe twafundikirira ekitundu kyaffe ekyayita, twali tumaze okutuuka ewa nnamwandu eyatwaniriza mu kiro ekyo n'abeera nga yatubudaabuda n'okutujjanjaba nga kw'otadde n'okubeera nti yatugabula, wamma ggwe ne tuwulira ddala essanyu olw'okusomoka ekibira. Yatubuulira agamu ku mateeka g'ensi eno empya gye twali tuyingiridde, naye era n'ekyasinga okutuluma mu byonna kwe kubeera nti twali baakwawukanyizibwa nze n'ennyeenya. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula ewa nnamwandu. Awo we nabuuliza omukadde nti, "Nnyabo, toyinza kukweka nnyeenya eno embuga n'otwalayo nze nzekka?" Ko nnamwandu nti, "Ku lw'obulamu bwammwe nange siyinza kukola ekyo, kubanga bwe nkikola ffensa tule tuyinza okufuuka ebyuleererwa ne tujjoonyesebwa okutuusa lwe tulifa. Amagezi ge mbasalira abaana bange ge gano. Nnyeenya ng'otuuse mu kisaakaate waakiri okufa naye n'otasansula mukwano gwammwe ne munnoono. Buli akubuuzanga ebyafaayo by'obulamu bwo omunyumizanga ebirala byonna, naye bw'otuukanga ku munaku omuyitanga mwannyoko. Naawe munaku ofanga n'otadda n'otobisula kyama kyammwe. Ebintu ebirala nkumu bye bali kubuuliza eyo mukazi munnange, naye byo mbikulekedde n'otetenkanyizanga eyo n'olaba bw'onoobyewalanga mu ngeri yaffe ey'ekikazi." Bwe yamala okwogera ebyo n'ankyukira n'aŋŋamba nga bw'amwenyaamu nti, "Ha, naye munaku nkusaasidde kuba nnyeenya mulungi nnyo." Awo we nayogerera nga n'ebiyengeyenge bizze ne ŋŋamba omukazi nti, "Maama, bwe tugguse ku lusuku lwo ne tussa ekikko olw'essanyu nga tulowooza nti tuwonye ennaku n'okubonaabona kwe tubaddemu ffembi ne munnange ono, nga ndi n'ennyeenya nandyerabiridde ku bunaku bwange kubanga nti ffembi bwe tuli. Naye nange twandimanye obuzibu bwaffe era n'engeri ey'okubuvuunuka. Nga tuli ffembi buli omu yandibuzeebuze munne gwa nti ng'akajja obunaku keemanya. Naye ekyokwawukana n'ennyeenya kinzitooweredde ng'omugugu omunene omuzita ennyo bwe guzitoowerera agwetisse. Mukadde, obutakulimba omubiri gwange, obulamu bwange n'endowooza yange byonna mbikuumira ku nnyeenya oyo, era oluusi nkola ne bye sandikoze ku lulwe. Naye wuuyo enkya twawukana, kale ate tunaakola ki okuwaliriza ekitasoboka kuba kuteŋŋanira bwereere? N'omuntu okwetta kiba kikolwa kya kivve era ekinyoomebwa abantu balamu bonna. Nnyeenye munnange, ennaku etwawukanyizza, naye muli nkyawuliramu essuubi er'okulabaganako nate nga tetunnafa." Nnyeennya teyayogera kigambo kyonna nga mmaze okwogera, wabula omukadde ye yatugamba bugambi kugenda kunaabako nakwebaka tuwummuleko. Ennaku ya kitalo. Nali mukoowu ddala eyali takyalinamu luyingo era nga ku nsi nninda bintu bibiri byokka, kulya na kwebaka. Naye ekigambo ky'okwawukana n'ennyeenya nga ffembi tukyali balamu kyankozesa buli kikolwa kyonna eky'obuyinike. Nayegeka embiriizi wansi naye obutakulimbamu nga tezitereerawo. Ne neevuunikako nga sirina wenteeka mutwe. Ne nsimba ku nnakakongo ne mbulwa wempummuliza emikono. Nagezaako okwebaka obugazi naye amaziga agankulukutiranga mu matu ne gangobawo olutali luno. Okutuusa lwe nava mu buliri ne ntuula ne ndeka munnange ne yeebaka, era kyansanyusa nnyo yo okwebaka kubanga yali akooye nnyo. Naye mu kwebaka okwo mwe yalootera ng'ayogera bino bye nawulira ayogera: "Munaku, gwe kitange, gwe mmange, gwe mwannyinaze, gwe muganda wange, gwe baze ddala, tondeka tonta, nyweza, nkuuma, omwagalwa." N'akoma.
Nze nasituka ne ntuula nga nannamye era yatuusa kusirika nga njasaamiridde nsamaaliridde olw'ebigambo ebyo bye yayogera. Oluvannyuma nga n'enkoko embera ebiro ezikookolimye ne nfuna amaanyi. Nalowooza nti okweraliikirira n'okuteŋŋana ennyo mu birowoozo nga sirina kye nali ŋŋenda kukola nali neeyongerako Nnaku. So ye munnange ennyeenya we yeebakira yagyerabirako akaseera. Amangu ago najjirwa ekintu ekikulu nti Lugabe yatuwonya okufa omuliro, n'atuyisa mu mafumu era n'atukuuma n'atusomosa ekibira kiwuuna agenda kutugatta oluvannyuma. Neeganzika mpola ku buliri ne neebikka, naye era ekiro kyantabukira. Olw'obukowu n'ebirowoozo ebyasooka okungulungutanya eggulu limu lyonna bwe neewuzika wansi ng'otulo tutwala. Naye munnange mbu kye neekola mu kwebaka okwo tekirojjeka. Mbu omutwe gwasomba ebintu bingi ddala ebyatutuukako nga tuli mu kibira. Ebintu bye naloota n'ebigambo bye nafukumula byewuunyisa nnyo nnamwandu. Mbu naleekaana nnyo nga mboggolera ensolo ng'egenda okutulya n'ennyeenya. Mbu era nga bwe ndagira nnyeenya nti dduka weekweke, gira nkuweeke, linnya omuti, kuba n'ebirala. Mbu nali ŋŋaanye okusala ku kuleekaana okutuusa nnyeenya lwe yannyeenya n'ensisimuka. Nnamwandu yakeera nnyo n'afumba emmere, twagenda okugolokoka nga yayidde dda. Olwamala okulya nga tukwata liragambogo ew'omwami eyali afuga ekyalo ekyo. Olwo nnamwandu yali atutwala atwanjuleyo. Ate awo we twava oluvannyuma ne tugenda ew'omufuzi omukulu mu bwanyi. Twewuunya nnyo okulaba ensuku embikka obulungi era n'ebibanja ebyesengesa obulungi. Ensi eri yonna ng'ejjudde enguudo ez'amatendo, ebibanja byonna nga byenkana obunene era nga buli mwami wakyala amanyi obungi bwabyo. Twali tukyewoonya ebyo, nnamwandu n'atugamba nti abange tuli kumpi okutuuka ew'omwami w'ekyalo era nze awo bannange wenja okukoma ate ye y'anaabatwala eri nnyini nsi eno. Naye nga mutuuse temukyusanga ekintu ku ebyo bye nabagambye ekiro. Nyeenya weeraba munnange naye obanga mugumiikiriza bulijjo. Tetwalwa ne tutuuka. Twasanga omwami ali mu kabuguutano yeeteekateeka kugenda wa nnyini nsi. Ng'okulamusibwa kuwedde, omwami kwe kubuuza nnamwandu nti abaana bano besimanyi kuno bavudde wa? Ko ye nti abaana bano banaku nnyo era Lugaba wa kyewuunyo nnyo. Bwe bakutegeeza eby'obulamu bwabwe weewuunya mukama wange. Ko ye nti kale nno nga bwe ŋŋenda embuga leka mbatwalire ddala ebyafaayo by'obulamu bwabwe n'abiwuliriza eyo basiibule. Nnamwandu yabulwa engeri gye yali agenda okutusiibulamu okutuusa oluvannyuma ng'amaze okubujjabujjana n'ebigambo n'atugamba nti baana bange mweraba naye Munaku okomangawo n'ondabako. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tubeera nga tufundikidde essula yaffe esooka. Nzikiriza tujja kusinziira awo wennyini twolekere mu ssula enaagoberera tumanye biki ebyaddirira nga tuli mu lugendo okwolekera eri muwaanyi. Akuume atakumira mpeera.